ng'alira ku nguudo buli lukya gweyongera naddala mu kibuga Kampala olw'abantu abawa ensimbi ne bamaliriza ng'abalimiza ku nguudo. Abaana abasinga ku nguudo bava mu bitundu by'obukiikaddyo kyokka nga badduka mu maka gaabwe olw'ensonga ezitali zimu. Mu mbeera eno, ekibiina kya KED Foundation kisitukiddemu okwagazisa abaana ababeera ku nguudo okwenyigira mu by'emikono. Abakyala muyiga okola nviiri, abavubuka muyiga okanika mamotoka, okuvuga, okwokya ebyuma, enkya musobola okuba abakulembeze ab'eggwanga batuufu. Bw'oba bwe baba nga waliwo empisa ezisobola okukyukamu, mukwatagane naffe. Mu byokwerinda abaerosi webali ebintu nga bino bijja sigala nga bijja naye kyetubaluubirirwa ennyo okwekweyubula ne muva ku kyokubeera ku sitriiti. Abamu ku baana bawangaya ku nguudo baaniriza enteekateeka eno ne basuubiza okwenyigira mu nteekateeka y'emu. Lokwiri Moses omu kubakumakuma abaana bano ku nguudo asanyukidde eky'okubalowoozaako kubanga balina ebiruubirirwa byabwe bye balina nabo okutuukiriza. Bano abantu basobola okutuvinga ne bava ku sitriiti oba ku ghetto beteefuteefu kubanga bakaaba abaana tebalina basaponsa naye bona gavumenti ekwatiddemu bano abaana babasobola okusoma ate ne bafuuka abakulembeze b'enkya. Effe tubeera wano omwana ne tumuyigiriza emyezi mukaaga bamaze okuyiga.